Ate ye omukulu Bobiwine Chadachi Alabudde Jeno Yoweri Tibwabura Museveni Okwekalakaasa ate ye ng'omuntu kwa subira okuteka yo mumasa wo. Omukulu Bobiwine yavuddeyo n'agamba Tibwabura nti byonna ebyoteeka teeka abaana bagende ku nguddo oba ku streets batandike okwekalakaasa ajja kulaba kye bayita okwekalakaasa okutuufu. Kupregen Media ate mba nyingiddewo kubanga ate nkuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. N'agamba osooka no likinga video ate mwatu n'oba nga kumukutu obeerako bulungi nnyo n'owulira story paka lwegwayo no commentinga endowooza yo. Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain mwe bali kubanga ate kumukutu n'abali e Uganda tubatumiddeko. Yes, omukulu Bobiwine emabega kawo twalabye nga waliwo okwekalakaasa ogenda maaso nga baana bamasomero abatandise okwekalakaasa kuno nga basitudde ebipande nga boolekera European Union Parliament. Ekintu kino Bobiwine yavuddeyo n'aseka n'enseko. Ate nga tujjukirako n'emabega waliwo abakulu abavaayo era ne batandika okwekalakaasa ebyazuuka nga biraga nti bano baali ba prisons, abamu baali basirikale, abamu ba staff, abantu bwe batyo be bavaayo ne beekalakaasa nga kiteeberezebwa okuba nti okusinziira ku lumbu ye bano bonna buli omu bajja ne bamuwaayo ekizike oba giyite 5,000 ne batandika ogenda ku street ne batandika okuteekawo embeera eraga nti beekalakaasa naye ng'ate ekisinga okubalabisa kwe kuba nti ate poliisi eba ebakuuma nga teri gwe kuba kibooko yadde n'omu. Naye omukulu Bobiwine yavuddeyo n'alabula n'agamba nti byonna mbikole naye mu maaso awo tugenda kukola kye bayita okwekalakaasa Okwekalakaasa mujja kulaba kye bayita enkuyanja ya bannayuganda millions and millions of Ugandans bwe banaavaayo babateekeko embeera. Yadde tukimanyi mugenda kwesa amagye ne poliisi mujjeyo buli kika kya kulwanyisa tiyagaasi mugezeeko resisting abantu naye ensi ejja kuba etegedde kye bayita protest entuufu nga teri n'omu gwe bakkiriza kwekalakaasa naddala gavumenti ya wano. Naye ngate kuba n'abaana bonna baabalese ne baleka ne poliisi nge bawerekera baina patrol maso ate ne tulaba ne bali abali aba prison abavaayo ne beekalakaasa nabo teri abakuba ku mukono so ebintu ng'ebyo. Naye ng'ate emabega kaawo ne bannamawulire bwe bavaayo okutwala petition yaabwe naddala ku European Union ye yatocha bonna bakubwa embooko abamu basambibwa abamu nakati bakyanyiga biwundu. So bino byonna omukulu Bobiwine yabyogeddeko naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo likinga commentinga era mwatu osubscribinge olinde story ndala eddako mu ssaawa ng'emu.